Talks TV. Zendo was actually a huge transition. The Kubango did not worry, we are going to be down. To tell me a good team with you is when they want to. Bazina was a Yavalon. The Zufno one was then it is quite a bang at any. Good day, good afternoon. Was Spain, was Italy, was Egypt. This is a man in your senior system. So now, no one is so unpredictable. So, what I would business is now. What would business a farmer of a sandy will be a farmer of a top? Then, I was able to get a lot of people. Obwoli yao singa tuwa hitu chukuzi ni kima wika ya kageta ande kutuwa kenda katia basambi mabibani kati batiki ngova kumuli ni hiti tuwa chukula kusumulo kuchida wa kubibu penyekana ni hiti chukula basambi metula wako na wako wala wabacha alibana batunda na tebana kufa mbiki na so tina kwa kubiki niza mti nende zibuwe bidala vitutangu denda yu kusera chichimu Reserves of Pangas and Yagan to surrender to come here. I had to be able to leave. Of course, it was a good Panga. What is the money to go and have a go very walk up? Umiaka Kubina Mulaji said, Rosa, you got a place where you need a little baby to keep up. Umiaka Kubina Mulaji will have a man in the Kina Mumaka fit again now going. Era, twagenze okutunuulira mu myaka ena n'ekitundu egiyise, twagazanyiramu maka gaffe nago omulundi gumu. Olw'ensonga etali emu, waliwo obulwadde bwa COVID ate wajjawo n'ekisaawe omwaka tebakigeze. Kati bino byonna bifuula resources zaffe obutafaanana bulungi. Ttiimu ekyali nto tugezaako kujuguza, ate n'amaka nago tetugalina. So we are telling you now, you don't get them, you get a little branch, team with you up, or two of Chicago. Next, we will be ready, or two Yavanabato, or while you look at majority of team of Anabato. Avana, no good young careers are with the news, Charlie Maso, or Singh Mabega. People have an England of Boba Kira, Avana Banu. Campaign here, the world is so if I get a mouthful of cup, Chicola. We are going to be able to get a lot of people. But the emotions. Kwani yake tenyo kubanga tufuna results nnungi era nga ne coach pictures twali okusinga kuzi bifuna ne tukimanyi de la walgo factors endala is more affecting nga bwe nayo gende kuchoku kya rezervili wakanga bwe nayo gende kutimu kubanga ilimuchuka ne twagala campaign egweko ate tumukube mu coach kubanga sawa wena mukuba mu coach nga campaign tenda gwako Over to Charlie and Fair. Varanga, I tell you, that chance to team is not qualified. What we're going to do to the limo?
nebanga campaign yekomye wano basula chino subanga ligeza mu Africa ka watu lengana muri chimune Tanzania mujye kale jiri ya kulembe so chitegeza wacha aluwo mukisa mu mikono jafu ne campaign wewe wete tujja kuba mu coach tochi tujja kuba mu team tochi tujja kuba mu tochi kulabe okusala okutufu era esaweyo abanayuganda bonna abajagadde okunenya bakuleeta okunenya saweyo abaleeta amagezi amagezi tukwakiriza esaweyo naye okunenya nzesuubira nti n'okunoonya ali alina ensobi tusobola okikola nga kampeeni ewedde betu kijja kuba kituyamba mu kampeeni eda executive yatulanga ennaku z'omwezi 18 omwezi gw'okusatu yasalawo nti tulange tuleo okulanga ebifo byonti abandi abyetaaze bannayuganda nebweru wa uganda baddemu okubisaba era olwali kyetukoze twakikwatiriramu nga twagala empiira gino giggwe ensonga lwaki press conference twagikoze ng'empiira gino tetwayagala kukyusa birowoozo netutataaganya eggwanga abantu batunuza mu nsonga ezi ezaokunoonya bakooca so kakati olwaleero tuguddewo ojja kufuna applications okuva bannayuganda ab'enjawulo obanda abatali bannayuganda okulaba nga tufuna abatendesi nga bwe njogedde ekifo kya coach wa ttiimu y'eggwanga ey'abakyala enkulu ate yagenda okubeera coach w'ettiimu z'abakyala zonna ajja kufunibwako bayambi ab'enjawulo era tugenda kufuna ne coach omulala owa ttiimu z'abaana ez'abalenzi abato abali wansi w'emyaka abiri n'okuka wansi nga nakyo ekifo kyankalaakalira tufunireko obufunizi abamuyambako mu myaka egy'enjawulo so abantu abali eyo bonna abalowooza nti balina federation eguddewo era tujja kiranga tuggalawo ddi kibeere nti abantu basobola okusaba era emirimu engeri gye tukikolamu strategy era kyobola batukumwadde ba assistants ab'enjawulo mu myaka egy'enjawulo naye kino bwe kikola nga strategy kirina okuba nga kyonna kitambula kidda mu direction yemu tulowooza nti omupiira gw'abakyala bonna tulina kutambuliza wako era ojja kutunulira abaana abo abasinga okungi nga olw'okuba gukyali mu kukula ng'abamu basamba mu ttiimu ezo zonna essatu ng'omusambi asobola okusamba mu ttiimu ya nda 17 naaba ng'ateera ne mu ttiimu ekulu asobola okutandika tukirabi so olw'obutaagala kubanga buli omu akola kikye boosi ajja kuba omu naye ng'ayambibwako abantu ab'enjawulo so nga webatula okukola bakolanga strategy n'okutambulirako kyetukoze ne ku ttiimu z'abavubuka bajja kubeera ku coach omu owa youth teams oba national junior teams naye alina abavubuka ab'enjawulo nga bwe baba bakola strategy bagikola kyekimu baba batunulira abasambi babatunulira kyekimu. Narabox TV.